Fatuma najjuka agamba nti yakoma mu kibiina kya musanvu n'awanduka mu ssomero oluvannyuma lw'okubulwa ebisale by'essomero bw'atyo n'afuna omulimu bitundu bye Naggulu. Ono agamba nti bwe yali anoonya omulimu ng'atambuza ebigere ku ssaawa 5 ez'ekiro kwe kusanga abasajja babiri basedduvuto bwe batyo ne bamugoba okutuusa lwe bamusanga mu kiyumba ekimu ne bamutuusaako ogwa buli samaanyi. Oluvannyuma lw'okusobezebwako Najjuka yafuna olubuto nga n'abamusobyako teyasobola kubategeera era nga mu kiseera kino olubuto lugenda mu myezi mukaaga. Najjuka wabula ategeezezza nti yalina kyazzaako kuba ne wasula senga wamugobaganya. Ekizibu anti embeera y'ewaka n'osula ngambe nti baagala nveyo. Ani akugamba oveyo? Anti wange mwennyini. Mu kiseera kino Najjuka agamba nti senga aba alina awasobola okufuna omulimu gwonna abasobola okukola asobola okutwala obulamu bwe mmaaso. N'abakulembeze ab'enjawulo okuva e Kamwokya mu Mulimira Zone balaze okutya olw'omuwendo gw'abaana ab'obuwala abazze bazaala nga bakyali okweyongera mu kitundu kino. Jennifer Nimbona ng'ono ssentebe wa Mulimira Zone e Kamwokya nga yabakana n'eddimu ly'okuŋŋaanya abaana ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka agamba nti abaana bangi bazze basindikibwa okuva mu byalo ne bakola obwayaaya olwo gye batulugunyizibwa ne batuuka n'okwenyigira mu bikolwa eby'okuzaala nga tebanneetuuka. Tulina mu baana abawala abangi basindikibwa kuva mu byalo. Bwe basindikiribwa kuva mu byalo kukola nga bwahosero wali atuuka eri mu hawusi galo ne bamutulugunya. Omwana akyanolinga n'osanga ng'agenze mu bwenzi mu kwetunda like that. Ate abaana nabo oluusi omusomesa ky'atayagala n'omugamba agenda osome nze njagala ofuuke dokita naye nga ye ayagala kusiba nviiri. Ya yagara kintu kirara naye abazadde ne tusindikiriza abaana mu kintu kye batasobola. Abaana bwe twatuuka mu kiseera kya COVID abaana nabo ne bataayaaya nnyo. Ate abazadde abangi akeera kaleerwe kugula ennyaanya abaana n'abaleka abo waazitundira akomawo ssaawa 7 gwa kiro kuva ssaawa 2 zaakumakya tamanyi mwana gye yasiibye mpaka ssaawa 6 kubanga ajja kumusanga nga yeebase. Abazadde mbadde nkubiriza bwe balekangawo abaana babalekengawo n'abantu abakulu abasobola okubayamba abaana ab'obutataayaaya kutambatambula ku kyalo. Ssentebe ono asabye gavumenti okufaayo okulondoola abaana bano ebakuŋŋaanye nga famire mu kifo kimu eky'enkalakkalira wamu n'abazadde okulaba nga bateeka eriiso jjoji ku baana baabwe. Ebadde tenatuyamba ndowooza oba ebadde temazuukuka. Abamu ku baana ab'obuwala abafuna embuto nga tebanneetuuka be twogeddeko nabo batutegeezezza nga mu kiseera kino bannannyini baana wamu n'embuto bwe baabaddukako nga tebamanyi na gye baalaga. Mu bano mubaddemu n'omuwala omu ategerekeseeko nga Hajara Nannyonja agamba nti omwana gwe yazaala nga bwaliko bataata babiri nga nabo mu kiseera kino tamanyi gye bali. Kyali simanyi kubanga omuwala mugamba yagamba tasobola simusime kwani alina pasente enkendikimu katina yesalishu kati olawo omwana wa taata waababiri. Abaana ab'obuwala basabye gavumenti okufaayo okulaba ng'ebaako kyebakolera basobole okwekolera bajjemu ensimbi ezibalabirira wamu n'abaana baabwe. Bino byonna we bijjidde ng'ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Amat Charity Foundation kivuddeyo okulondoola abaana bano wamu n'okubaako kyebawa okusobola okwebeezaawo. Abazadde twagadde nnyo okukola ne twerabira obuvunaanyizibwa bwaffe. Obuvunaanyizibwa tubulekedde bammeyidde ewaka, obuvunaanyizibwa tubulekedde abasomesa ku ssomero, obuvunaanyizibwa tubulekedde basikaali kuba tulowooza bw'akuuma geeti aba akuumye omwana. Naye abaana bano beetaaga eddoboozi ly'omuzadde, beetaaga eddoboozi lya maama, beetaaga eddoboozi lya taata. Bataata mulekerawo tusuulirira, bataata mulekerawo olowooza nti maama yekka y'alina obuulirira omwana. Karo Nakibule yabaddeyo ku Radio TV amasukuru.